Jemufu deko prezidwe kakuta msevi tapura wa yali alambole ngudu mchivuga Kampala. Yechizu antezi singa zinu ni karuami alijaliwa digitambuza mazo kuzibikira. Ngauni ya ise vila gilo kusende bizimbe bitali kumtindo. Wamuno kugoba abo. Abese nza miyala. Oraile chitongo chike sisi e chiko zibikwe kwe TV nje kubifebi tali kuplani. Ngamunu basa ndedema yifebi wila kumwe tundu vye mnyonyo. Nganecha autospa. Mwachigende de. Okusinza ku nzimba y'ekifo kino luyi olumu omwala baguzibikira olwonga n'enkuba bw'etonnya bawo mazzi gye galaga okuggyako okuyingira ekkubo wamune ku mayumba g'abantu. Ziwetiye za KCCA zabiddwako nga zizzaawo omwala nga beguteekeddwa okubeera nga n'amu ku bakozi mu kifo kino balabiddwako nga bategula ebintu byabwe. Daniel Wabini nga yomogezo uchiku utese soro mkoro kuli Rwanamu wamuru wa G77 ategeza nga yivazi balabula abantu bano na yenga teba fayo mbidu na kwa ba wanotisi ya minisa ya fayo na wanotisi tibigenda mchibu hao ila tuze tuchikola unako wajo watu la vieko wali ku ShopRite ku bench wa nukwa street kumpinye Clock Tower nga tuja wo yaba debizi mbiguwa wo mchama nilo tugeze kuku Panamera Panamera umeazimbi ya ni wabini ratu nyundenga webacha gendi ya dela maso nga bako ulevi kwe kwe tonga vino okutosa nge chibuga chitele den nilo vyo na tulikolo ukura wati mbiku wabu njo tapi wasi nilo vyo na abali abazimba nga tebalina lukusa abazimba ku myala tulina okukola bintu bino kubanga tujja kufiirwa ssente zaffe ate era tujja kuba tutoonoonera ekibuga awamu n'abo abali mu bifo ebyo mwe tuba tukoze ebintu ebitajja katugambe nga kintu eky'okuganira omwala. Ono era agamba nti bafuna okwemulugunya okuva eri abantu b'e Munyonyo ng'omwala ogwanditambuza amazzi bwe gwazibikirwa aba autospa nga kye bavudde bajja baguzeewo okulaba nti tutereeza ekifo kino kireme kuddamu kuboga mazzi n'okuleeta amataba naye tulina bannaffe bannannyini otospa yagenda n'azimbira ddala hoteri y'olutwalayo n'agiteeka kkubo ly'omwala ng'amazzi waliwo gatuukira gatuukirawo ku 90 degrees oba nga agakubidde okutambula obulungi. Ekireeta amazzi gano okudda ate emabega egonoona enguudo egonoona emyala egonoona n'ebizimbe by'abantu. Ono era ayongeddeko nga bagenda okuddamu okwekenneenya abantu abaazimba ku makubo wamu n'abalina ebizimbe bitatunkanye na mutindo okutandikana olwaleero lwe batandike okulumbanga ennaku z'omwezi abiri omwezi guno. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.